Agencha leero omusilikale anywedde n'ayitako Emmundu Agyelabidde mu bbaala aba NUP Masaka Batabuse President atannaweza mwezi mu ntebe bannansi bamukooye. Ebikumi n'ebikumi by'abalaalo abaagobwa mu Acholi wakati mu nkayana z'ettaka bazinzeko ebitundu by'ebbaale ne Galiraaya mu disitulikiti y'e Kayunga mu Bugerere era baleesewo akasatiro ak'amaanyi ku byalo. Abalaalo bano mu kusenga e Bugerere baatuuse n'okuyingirira ekibira kya gavumenti ekisangibwa ebbajjo. Ekibira ky'ebbajjo ekisangibwa ku byalo Katayigwa n'ebbajjo nga kisala mu ggombola y'ebbaale ne Galiraaya. Bano basenze ku ttaka eryo n'amagana gaabwe ng'ettaka eryo liweza square miles 10 n'omusobyo era okuva ku nkomerero y'omwaka oguwedde ekitongole ky'ebibira ekya NFA kyayiwayo abasirikale okubagoba ku ttaka ly'ebibira ng'ebikwekweto ebyo bibadde binyinyiitidde wabula ate abatuuze bakaba battwa wanga ntulege nga beevuma amagye agabafuukidde ekyambika. Abatuuze bagamba nti amagye gatuuka ekiseera ne gava ku mulimu ogwagatwazaayo ate ne gatandika okubakolako effujjo era kaakano ebyalo biri ku bunkenke. Ssentebe w'ekyalo ky'e Katayigwa Ssemugabo John mu kwogerako ne Kyabasa agambye nti abatuuze bali mu kutya okutagambika kubanga abasirikale buli lwe batamiira beefuula bbereeje. Naye tuli ku bunkenke ekizibu kyaffe bwebityo bwebiri. Abantu abo bamazeeko ebbanga ndowooza babaleeta mu mwezi gwa 11 babaleeta mu mwezi gwa 11 ne babateekawo enkambi awo bwe kukuuma kibira naye tebalina we batatuuka basiiba basaabala mu byalo by'abantu mu bibanja nga babatiisatiisa mu veewo n'abalala babamenyera amayumba abasinga badduka era jjo batwaye. Olunaku lw'eggulo abakulembeze mu disitulikiti y'e Kayunga babinaanise engatto ne bagenda ebbaale okwetegereza embeera. Ssente wa disitulikiti y'e Kayunga Andrew Muwonge mu kwogerako ne Kyabasa akasiza nti embeera ya bunkenke nnyo nti ne gye buvuddeko waliwo omusirikale eyanywa n'agangayira Emmundu n'agyerabira mu bbaala. Waliwo n'abamu abatandise okusuula Emmundu. Tusaba ne UPDF etandike okunoonyereza ku kintu ekyo. Kyamanuwero si wano wa Katayigwa bamuleetedde Emmundu abatuuze ng'omujaasi gwe baleese okukuuma ekibira we yatamidde Emmundu yagira essaawa abatuuze ne bagironda ne bagitwala mu Wero si wano. Ate Kyamanuwero si wano naye abadde alwazizza omukyala ne bagireka mu nsonda nga batidde abantu. N'olwekyo tusaba gavumenti ejjeyo amagye tusooke tutule mu nsonga zino. Mu 2016 Pulezidenti yasuubiza okuleka abantu bano bakozese ettaka lino mu kulunda. Muwonge asabye gavumenti engire mu nsonga zino ng'ekiwundu tekinnasamba ddagala. Ekyo kye tusaba gavumenti abantu amagye gajjeyo abantu beetaaye kuba kati banaalyawo egenda kubazaawa abantu babagobye eggulu ne bakomawo kuba abo abantu abali awo abamu ab'e Kayunga abo abasinga Banyarwanda abamu balaalo eyo weewaabwe kakati bwe baba nga abamu baagenda eggulu ne babagobayo kati famire zaabwe zezino wano ate ne famire zaabwe nazo gye zibadde baazireka nazo batandise okuzigobayo kakati olaba nga RDC w'e Kayunga Mariam Kaberuka agambye nti ensonga bazikutte kannabwala nti naye era kibakatako okuteeka mu nkola ebiragiro bya gavumenti. Eno poliisi ya gavumenti ey'okulistowalinga ebibira ekyobunkenke eva awantu ng'omuntu tamanyiriddeewo tomanyidde kulabawo omusirikale oyina okwekangamu. So obwo obunkenke balina obufuna kubanga babadde tebabeera nabo okubanga bazze mu kitundu kyabwe babalabye ekyo balina okukyekanga. Balina kuguma tuli mu kubikwasaganya okulaba nti ekikolebwa kikolebwe mu bulambulukufu bwakyo kyekikulu kye tuli mu kwetegeka naye nga ofiisi ya RDC tulina mandeeta eyimirizza implementation ya poliisi ya gavumenti naye kye twagala kulaba nga ebintu bigenda bikolebwa nga biri mu bwerufu. Abalaalo abatabudde ekitundu kino ne gye buli eno bakyewera obutaseguka nga bagamba nti ye Bugerere gye babazaala era nti okusengukira mu Acholi gye badde balundira gye babagobye basooka kuviira bbaala eyo. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga ekya Uganda National Examinations Board kiragidde abakulira amasomero agakyabanja ebisale by'abayizi abaatula ebigezo by'ekibiina ekyomusanvu omwaka oguwedde okukiwandiikira bunnambiro ng'ebigezo by'abayizi tebinnafulumizibwa ekitongole kino kibayambeko obutafuluma byava mu bigezo by'abayizi abo.
UNEB bwe yali eteekateeka ebigezo by'akamalirizo omwaka oguwedde yalagira abakulu b'amasomero obutakugira abayizi kutuula bigezo olw'ebbanja era UNEB ne yeeyama okubayambako okubanja abazadde abatasasula. Minisitule y'ebyenjigiriza n'ekitongole ekya UNEB olwaleero bateesiteese okufulumya ebigezo ebyava mu kibiina ekyomusanvu kyokka kitegeezeddwa nti amasomero agamu tegannaba kuwandiikira UNEB ku bayizi abakyabanjibwa. Jennifer Kaule Musamba omwogezi wa ekitongole kya UNEB ategeeza Kyabasa nti ebyetaagisa byonna biwedde era waliwo n'amasomero agamaze okuwandiikira UNEB kusomooza kuno era nti abaataddemu okusaba ebigezo by'abayizi ab'engeri eyo nti si baakubifuna bw'atyo n'asaba batannaba kwewandiisa nabo bakikole. Bonna abategeezezzaako twabasaba ne bawandiika okutegeeza nti no bagenda results baga to withholding era bonna abatuubaka obwo bagenda kubanga bazifuna paka abazadde nga basasudde twagala okukwiza omuzadde bw'obanga omanyi wasasula oba ne balance w'essomero onegenda ku ssomero mukiziganye n'abasomesa ne bahead teachers mu bahead teachers singa oli abanga omuzadde asasudde clearance then tusabala mututegeeze olwokubanga tusobola okuweereza results z'abazadde oba ez'abaana ezo. Wawulirira bino abayizi ku ssettendekero wa Beene wa Buganda Royal Institute of Business and Technical Education Emmundu batandise okukkalira mu bifo byabwe nga balindirira amatikira gaabwe ag'omulundi ogw'e18. Omusasi waffe omulonkato Dennis Rwandaga katuwa ebisingawo. Abayizi 1379 be bagenda okutikkira olunaku olwaleero ku ttendekero lya Ssaabasajja Kabaka erya Buganda Royal Institute of Business and Technical Education Emmengo Kakeeka nga ku bano abayizi 491 be bali ku mutendero gwa diploma, abayizi 732 bali ku mutendero gwa certificate, so nga ate ab'emikono bali 156 ku bano bonna abayizi 673 bakyala, so nga ate abayizi 706 be baami. Ssaabasajja Kabaka ndi mutendero okubiri yasiima abayizi ku mitendero egy'enjawulo naddala mu matendekero ge okukomya okukaaba okunoonya emirimu wabula bakozese amagezi ge baba bafunye ku matendekero ge agatali gamu basobole okwetandikirawo emirimu baleme okukaaba. Abamu ku bayizi Kyabasa Fama bayogeddeko nabo bategeeza nti basanyufu bya nsusu okutuuka ku kkula lino olw'ensonga nti okusoma si kwangu naye ne beeyama nabo bagenda kutandikawo emirimu gyabwe beefunire ku nsimbi. Enze Nakato Gloria madde nkola diploma in cosmetology. Ndi musanyufu nnyo kyenjize ngenda kirabisa eri bakyala bannange ebyokwewunda bridal makeup byanjala byonna. Enze Namakula Charity ndi musanyufu nnyo olw'olunaku olwaleero. Twebaza Mukama bannange bazadde baffe mwebale tuweerera tuli basanyufu nnyo naffe tetugenda kubaswaza bye tusomye tugenda biteekamu. Oweekitiibwa Joseph ali ku ddembe Ssenkusu nga ye Ssenkulu w'essettendekero lya Ssaabasajja Kabaka lino erya Buganda Royal Institute of Business and Technical Education Emmengo Kakeeka ategeezezza nti balina essuubi nti abaana ba Buganda mu maaso eyo bakukomya okukaaba emirimu era n'asaba abazadde obutakoowa kuweereza baana. Katikkiro wa Buganda munnamateeka Charles Peter Mayiga ye mugenyi omukulu ku mukolo guno era nga gunaatera okutandika ku lwa Kyabasa Farmers Dennis Kato Rwandaga wano ku Buganda Royal Institute of Business and Technical Education Emmengo. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya NUP mu kibuga Masaka kiguddemu ensasagge. Bannakibiina bwe bakubye akalulu akajja obwesige mu lukiiko lwa NUP olwa Masaka City olukulemberwa mmeeya w'ekibuga ekyo Florence Namayanja. Tomusayi Kayinja y'abirina. Bannakibiina kya NUP mu Masaka City abasobye mu 200 nga bakulembeze bokka ab'olukiiko lwa City ab'enkiiko ebbiri eza division eya Kimanya Kabonera n'ennyendo Mukungwe nga ne ku buli kyalo mu miruka 34 egikola Masaka City baayiseeyo abakulembeze bana baakuŋŋaanidde mu kafo akamanyiddwa nga Evergreen Park ne bateesa era nga baasoose kuteesa mu bukkakkamu oluvannyuma Batabuse n'okwerangira mu lukiiko olwabadde lukubiriza amyuka president wa NUP tero mbaka wa Nnyendo Mukungwe mu kibuga Masaka Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba ngono yabadde n'ababaka ba parliament ab'ekibuga Masaka Juliet Kakande Nakabuye ne Dr. Abedi Bwanika. Aba NUP bano nga kumpi bonna bebakulembera ekibuga Masaka bamaze ebbanga nga beerumaluma nga n'abamu baatandika dde okwegwanyiza ebifo omuli n'ebirimu ababaka ba paalamenti so nga bonna ba nnyumba emu babadde abamu n'obuvunaanyizibwa bwe baasaba okukola nga banoonya obululu baabusuulawo dda.
Olukiiko luno olwabaddemu okwogera akaati munaye NUP era meeya w'ekibuga Masaka Florence Namayanja bamutadde ku kikaliriro ne bamulumiriza okutambula ne bannakibiina okubatabulatabula omuli n'okutambula ng'akuba enkiiko nga bw'alagayo bayagala mu bifo ebyenjawulo mu kulonda kwa 2026 wabula bino byonna meeya yayimiridde n'abyegaana. Okutwalira awamu olukiiko lwabaddemu okulya n'okkomba essowaani era nga gye lwaggweredde nga baleese ekiteeso ekijja obwesige mu lukiiko lwa NUP olwa Masaka City olukulemberwa Meeya Florence Namayanja nga ssentebe ng'abakiise 87 basembye olukiiko luyiibwe balonde olulala ate 23 nga be baagala olukiiko luno lusigale. Wabula Oweekitiibwa Mpuuga yawoyeza banna NUP ababadde abakaawu nabo ne bamuwuliriza olukiiko ne lusigalawo naye nga lwateereddwako obukwakkulizo. Ekirala banna NUP bayimiriza enteekateeka zonna ezakkunga ezibadde zigenda mu maaso mu kibuga Masaka okutuusa nga omuteesiteesi omukulu owa kkunga okuva ku kitebe amaze okulambika obulungi enteekateeka eno. Oweekitiibwa Mpuuga oluvannyuma yayogeddeko n'abamawulire n'abategeeza ebyayisiddwa. Ebimu ku bikulu bye tusazeewo ekisooka kwe kumalawo endooliito ng'abakulembeze abantu abalumaŋŋana ng'obwana bw'enjala kubanga entambula y'okulumaŋŋana tunafuya ng'abakulembeze enafuya ekibiina kye tuli mu kuzimba wakati kye tuzimbira wakati mu mannyo g'empisi. Ye Dr. Abedi Bwaniko wa Kimanya Kabonera yayogedde kaati era n'amenya amannya g'aba NUP mu kibuga Masaka bagambye nti bano bagenda mu maka g'obwa pulezidenti wamu ne kapeeka wa General Salim Saleh ne basuubizibwa ebifo era ng'essaawa yonna balinze kubawa bwa RDC nga ne mu lukiiko luno yagambye abamu be yayogeddeko babaddemu. Saalongo Tomusange Kayinja ku lwa CBS wano mu kibuga kya Ssaabasajja Masaka City. Ng'eggwanga lyeteekerateekera okuzza olunaku lwa NRM olwakazibwako olwamennula enkya mu disitulikiti y'Ejjinja. Ssentebe w'ekibiina kya NRM mu ggombolola Masulita Salom Muwada Namwanja agambye nti mweraliikirivu kubanga olunaku luno terukyalina makulu okutwaliramu eri bannayuganda olwavulugu eyeetobese mu nteekateeka za gavumenti ezitali zimu ezireetebwa okuggya abantu mu bwavu naddala enteekateeka ya PDM. Muwada asabye Pulezidenti Yoweri Museveni afeeyo nnyo kusitula embeera z'abantu bakulembera ng'akola enguudo okusitula ebyenfuna ebyobulamu n'ebirala olwonna amakulu g'olunaku luno olwamennula galyoke gaveeyo. Kubanga bw'otunuulira olunaku luno oba gye lwava nti abantu mu bitundu muno omwaffe abasinga bonna be bajjukira olunaku luno ebirowoozo ebibazaayo emabega ku bantu be baayamba be baalagiranga amakubo be baayambanga okukweka be baayambanga okuwa ekyokulya ng'ate naddala nti abantu baffe baali tebali nnyo mu byantalo ng'era tebabimanyi naye ne beewaayo ne bayingira olutalo naye bw'otunuulira ebitundu bino enkulaakulana naddala amakubo. Avuganya ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti e Bulamoji mu Kaliro ayitibwa Bayigere Yokaana yasabye abateesiteesa emikolo gya NRM olunaku olw'enkya bakkiriza abantu abalina ebibanyigiriza babitegeeza omukulembeze w'eggwanga maaso ku maaso so si kubavunvubika. Bayigere agambye nti ebintu bingi ebiruma abasoga ebirina okuteekebwa mu ddiiro naddala abaagobwa mu ntobazi abaagobwa ku nnyanja obunkenke obuli ku b'ebikajjo enteekateeka ya PDM n'ebirala ebitatambula bulungi. Bikajo bibyo mbuzoningi eisuubye saane lye tulina eiteeka lye batyamisiri omu parliament lireeta industrial parks omu byalo gye tuli kwetaaga muteekwa isira mumukobe nti aba investors tebakomanga mu Kampala na kyokka ssentebe wa disitulikiti y'Eruuka Wakaze Simon era nga munnakibiina kya NRM amusekeredde agambye nti NRM byekoze mu myaka gina 38 nti bo babirabako. Mundu okutulibaratinga embeera yaliwo teyali nkalamu eibula lyaliwo era omuntu omuganda kati atamukute yagamba yaye sobera dusaaga eno atakirimu nalowooza ati byangu. Ng'esigadde essaawa busaawa omwoleso gw'amasomero mu bwakaka bwa Buganda oguyitibwa Nange Kansome gugibweko engalo minisita avunaanyizibwa ku by'amawulire omwogezi w'Obwakabaka ow'ekitiibwa Israel Kazibwe Kitooke akubiriza abamasomero okugujjumbira n'abazadde basobole okwewala amasomero amakyamu.
kiyamba nnyo abantu okumanya wa gye batwala abaana baabwe masomero ky'amatendeke kuba Obwakabaka bwekenneenya amasomero gano era n'ekibiina ky'olulimi Oluganda kikolagana n'ago gokka amasomero agasinga. Awo nno ensabira buli awulidde okuvaayo abanafu abali mu kisaawe ky'ebyenjigiriza ab'amasomero ga gavumenti amasomero ag'obwannannyini okusobola okujjumbira omwoleso guno. Omukwanaganya omwoleso mu kibiina ky'olulimi Oluganda erya Ssegga yagambye nti ebyetaagibwa byonna byawedde okuŋŋaanyizibwa kwekunga abazadde nabo bagujjumbire. Omwoleso gusuubira okutandika enkya ng'ennaku z'omwezi 26 okutuuka nga 28 omwezi guno, ate omwoleso ogwokubiri gwa kutandika nga 2 okutuuka nga 4 mu kisaawe Kasana Nyendo mu kibuga Masaka. President w'eggwanga erya Chad Idris Deby nga asisinkana President w'eggwanga erya Russia Vladimir Putin ku lunaku olwokusatu Moscow. Russian leader yayozayozeza Deby okubanga yatuuka ku buwanguzi okutetenkanya eggwanga lino ne libanga lirimu obutebenkevu mu ggwanga lino erya Chad. Russian president yavuddeyo n'agamba nti bulijjo beetegereza nga beekaanya eggwanga lino erya Chad bye liyitamu n'okulaba nti emirembe giddewo mu ggwanga lino erya Chad, wabula yayozayozeza omukulu Idris Deby okubanga alwanya olutalo okukakasa nti eggwanga lino erya Chad lirimu emirembe. President w'eggwanga erya Russia yavuddeyo n'agamba President w'eggwanga erya Chad nti basanyufu nnyo okulaba nti omukulu ono yategese akalulu era n'agamba nti buli kimu bajja kubanga bakyetegereza. Yayozayoza President Idris Deby okulaba nti aleese enkyukakyuka mu ggwanga erya Chad n'okulaba nti waliwo obutebenkevu mu ggwanga lino erya Chad. President w'eggwanga erya Chad Idris Deby kungubagiddeko President Putin nga olw'ennyonyi ey'amagye eyakoze akabenje ku lunaku olwokusatu mu kitundu ekya Belgorod region of Russia kumpi ne Ukraine. Ennyonyi eno mwabaddemu abantu 74, kigambibwa nti 65 babadde basibe ab'eggwanga erya Ukraine. Okusinziira ku Governor wa Belgorod region Vyacheslav Gladkov, omukulu Deby yagambye nti yandiyagadde nga ye ku lulwe okubanga akungubagirako abantu wano abakafiiriddemu. Deby yatandika okubanga afuga eggwanga lino erya Chad mu mwaka gw'e2021 bwe yawamba obukulembeze muku. Kigambibwa nti kitaawe bwe yattibwa Idris Deby yatandika okubanga afuga eggwanga lino erya Chad. Eggwanga lino erya Chad kigambibwa nti mubaddemu ebintu eby'entalotalo, kulwanagana n'ebirala bingi, wabula Idris Deby agezezaako okulaba nti azza emirembe mu ggwanga lino erya Chad era n'okulaba nti akendeeza ku butabanguko obadde mu ggwanga lino erya Chad. Stay tuned and don't forget to subscribe.